bakagwa abawuliriza abalungi abakateze kinana mwenda katoneze inana basafama edachi kadid nwediribwa ibiri edimazo kwega nesa umusambu ogwamali ya geche misana kabakaire kaifaka makolumi olusoga abakali bogere muntu wabantu ni nzali mitambo jago muga kulembeira kaire kano polisi eriko banti ya kazule mirambo eja bantu makumi abiri na mulala ngabano na bafirire chitezi obwire obwake saduzi kuluna kolomu kaga omwogezi wa polisi ya Yeiwanga SP Rolusoke Chituma akobe ira basaka makobo nga sinze ya kutebe cha polisi ya chikuluga lena gulumuli chikulu basaka makobo olwabuli sasira ya kobanti kwa babantu abinno mulala kuliku abasada bali mchukula echa basada ikumi na babiri na bali mchukula echa bakazi mwenda unogwa mwendo gwa bantu abina mulala aya ate kabiri kwabo bali kwa abakuli ikumi na musanvu abato babana bana abo mweranga mwa baba afire no muli no mzala yeiganga gwebeta kayeyera Emmanueli era bakakeye nti bakajja maiso n'okuwenda emirambo gye basuubira nti jinza okubanga jikali ansi eyo tagala okubategeeza nti operation zikyagenda maaso era agencies za government zonna ziri eyo okuyambako omulimu guno ne police mwakitadde so far tuyina mu mochare tubadde tukola postmortems twakafuna yo emirambo abiri mugumu nga kumi na babiri basajja mwenda bakyala ate nga kumi na musanvu bantu bakulu kyetwaliise ba adults ate nga bana baana kumi na bana ab'enganda zaabwe bazze ne babatwala musanvu be tukyayina mu ggwanika nga tuvudde ekitezi kitalo ino era afando ne Kituma amaze yatukobera nga polisi ya munisipali yeyenjeru bwe yavuniza omusadda gwebeeta David Lukwago ageze egyobukulu ataana mukaaga ng'emulanga kutulugunya mwana we gwe yeezaalira w'omuntu mbwedde myaka ikumi n'ebiri omusadde ono yakanagala oti n'azaala omusana yagema omwana we oba mwana we ono ba mutabani we ono yamusiba mukatimba kano ke babaga ak'ensiri okulwanisa ensiri mwene mwe yamusiba olwoni yamutuudda mizibu era mukulu ono bamugema kukatambi akabaika bitangana ku mikutu ejenda ulo nga kalaganga omusadde ono bwali kutudda mutabani we nga amusibye mukatimba ng'omwana azira ngeri gy'asobola kuva mukatimba ako kulumuka nga mutabani we yali atulugumya omulaba mu kavidiyo webayita Chola Morgan mwana wa myaka kumi n'ebiri Lukwago etwogerera twamukutte era ng'ali mu mikono gya polisi tugenda okunoonyereza twasanganga Lukwago abadde alekanga omwana oyo mu nju nga talina kirabirira bulungi era omwana ndowooza olw'enjala yavaawo mu nju gye baali bamulese Lukwago abadde alina amaka embiko ne ku kyalo ekirala we yali alese omwana we bayita Butembe kati Butembe gy'abadde aleka omwana n'agenda embiko gy'abadde alinayo omukyala w'ebbali so bwe yavaayo n'asanga nga Morgan we bali bamulese taliyo yamunoonya n'amusanga ku kisaawe ky'omupiira ng'asamba omupiira naye n'amugyayo n'amuzza mu nju ate abataka besa kabi gali mu igoloza ly'enamuiwa mu disitulikiti ye kali obona balidde kuba mu bukiika nkoba engalo oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo gw'omukyala nga bagusira ale ku lutindo olw'esaaka owaife baata leero sani yayogereza gaini yamu ku n'omu ku bakulembeze b'ekitundu ekyo Anthony Batuli yamwinonola ebibono bino by'oli kuwulira omunamui wa sub county ya Kaliro district tusunire mu ekikangabwa ano okumpi ne bridge yesaka ngoli kwaba ku mazinga agawula oikalize ono palisa omu kikwangabwa kya mukali mukali alio myaka nga atano azwaire aka katete ika black kali mulwa pink ni mbama carpet ka red kuli kune kijaketi kye kisitaka vamanye kanti ova bamuyitire bwito ova kikuba ndi kubona ano mukululo batwire ano kugino egadi gine ja kumbali mkwese siyaba mwiliyo kumbali kwa kitoko erema itikuweri kalera nganzu cha amani ndi kumariri anga ndi kuwete polisi eze tandiko guwayo kunaonerezia okumanyo muntu onu ya fuile rumbeki ova fuile rumbeki kuba manyika anga fuile nga bucha oboli akari godovala